Mbagala nnyo na gye musinzira okubeera nga mugoberera amannya nze Ssegawa Murashid. Dr. Aggrey Kiyingi agenda maaso n'okubeera nga aziikibwa era munnange mu kumuziika ebibye ne bibeera nga ebiwedde naye ate akyajjukirwako ebintu bingi nnyo wano mu ggwanga erya Uganda. Kati ono njagala nkubuli ebimu ku by'obugagga byagenze maaso n'okubeera ng'aliko emabega ne baani byabirekedde. Ono yagenda mu ggwanga erya Australia oluvannyuma lw'okumaliriza emisomo gyawe Makerere egy'obusawo. Yagendayo mu 1982 era naye we yagenda ne yeeyongera okusoma. Kati mu kugenda eyo yatambuza obulamu mu mpolampola apaka we yakomawo okkoba neno ne bamuvunaana emisango ejo kutta mukyala we oluvannyuma mu kumusiba baamuta ne bakizuula nti teyakola kikolwa ekyo. Yayongera okuwasa omukyala omulala nga ye Maimuna Nakayira era ono ne bagenda maaso n'okubeera nga bazaala abaana babiri kwaliko omuwala n'omulenzi. Omulenzi muto era nga ye Aggrey Kiyingi Junior gwe yalaama okubeera omusikaawe. Kati ono abadde n'amaka saidi zeeyo e Australia era nga babadde babeera awo Castle Hill 2154 Sydney 3 Kingsu Avenue. Babadde n'amaka era amalala asatu mu Sydney. Kati ono yagenda maaso n'okubeera nga alaama n'agamba baloya be nti ebitundu 70% njagala emmaali yange gyendese emabega mugiwe abaana bange ababiri ne mukyala wange mukyala we Maimuna n'abaana abo ababiri omulenzi n'omuwala omulenzi abadde obali myaka 70. Jukira wabaddewo abaana bana. Kati kaakati ayina n'eddwaliro lisaidizeeyo e Maryland Kaidoroje Services Hospital. Munonono emigabo egisinga obungi era yagiwa baana be na mukyala mweri eddwaliro erijjanjaba ab'emitima. So mu mbeera bwetyo oluvannyuma lw'okufa mu September nga 2023 ne muno mu ggwanga erya Uganda omwami oyo newankubadde nti baamutwalako ebyobugagga bye bingi naye era yasigala nga akozeeyo ebyobugagga ebirala. Ebimu bibadde mu ttaka ebirala ayina ennyumba gy'abadde azimbira mukyala we agalikoleka ayina ettaka saidi zeeyo egomba ayina ettaka emukono n'ewalala era n'eryo eribadde liko enkaayana yaleka mugambye baloya baateekeddwa okubeera nga akwatagana nayo bo mu mbeera bwetyo. Kale awo nga tuvuddewo Andrew Jemba ono yagenda maaso n'okubeera ng'avuga bus eya kampani ya Link munaye mu kugivuga yagivuga eno waali ku WhatsApp. Musajja mukulu ono myaka 43 mutuuzaawo e Namungoona yagenda maaso n'okubeera ng'aggulwako omusango newankubadde olunaku olwaleero asimattuse ekkomera ne bamuteera akakalu ka kkooti ng'asasudde 5,000 ag'obuliwo awo ku kkooti ya LDC Makerere wansi w'omulamuzi Martins Kiria. Kale alisimattuse kubanga okutobba 31 ono munnange byayongera omwononekera naye asobodde okubeera ng'emisango agyegaana ate omusango ne bagongerayo era bajja kugenda maaso n'okubeera nga abamuwuliriza ng'asinziira bweru. Byebyo nze Ssegawa Murashid.